Alhamdulillah wa salatu wa salam wa sallallahu alayhi wa sallam wa abad okwongera kunyikiza ku nsonga ya mwanyi nafsi abantu bangi kibuzo kino bakibuzizzaako era njagala okubakakanya emitima obutatya swala zaabwe kubeera nti zifu oboolyawo tugamba nti nno okusaba edduwa mu lulimi lwo ikhtalafa ahli al-ilm fi hukm ad-du'a bi ghayri arabiyya fi salah amanyi bayawukana ku nsonga y'okusaba mu lulimi olutali luwarabu mu swala faman ala dhalika ta'ifatun minhum abamu ne bakiwakanya mu bamanyi ab'enjawulo wa ajazahu ta'ifatun ukhra abalala ne bakikkiriza nti kikkiriza okubeera nga kikola ki nga kikolebwa wafassala ba'dahum baina alqadiri ala adduaa bil arabiyya wa baina ghayri alqadiri ala dhalik ne bagamba nti omuntu asobola okwogera oluwarabu n'okusaba mu luwarabu kimukakatako okubeera nga asaba mu luwarabu n'atasobola kubeera nga asaba mu luwarabu naye ne bamusa walina okukola ki okumussa walaisa hunalika nassun min alwahyi yurajjihu ahada hadhihi alaqwal tetulinaawo obujulizi bwonna bwa hadithi oba bwa Qur'anil Karim bugaana muntu kusaba dduwa ng'ali muki ng'ali mu swala mu lulimi lwe ku sujudi tewaliwo obujulizi oba bubaka oba nas bujulizi hadithi ng'eyo oba aya Qur'ani egaana muntu kubeera nga asaba mu swala mu mbeera efaananako bwetyo bw'atabeera nga tetwali bujulizi bulaga kati gw'asigadde n'omuddu wa Allah tabaraka wa ta'ala kugendera ku ekyo omutima gwe kyokukola ki tegutebenkera nakyo netugamba nti wala alla sawaabu insha allahu ta'ala huwa annahu idha amkanahu an yad'u bil arabiyya ma'a fahmihi limana ma yad'u bihi kana dhalika aula yenna ategeera edduwa zaasula mu luwarabu tuwakwata edduwa nyingi naye nga mukuzikwata tetumanyi makulu gaazo naye singa osoma edduwa ng'ogitegeera makulu gaayo mu sujuudu awo okugeeza n'ogamba nti nno allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina ay allah nkusaba ompe obulungamu n'okukutya n'okubeera nga alafaafa kitegeeza okubeera nti omuntu akwatibwa ensonyi n'okubeera nti omuntu oyo akwata mpola ensonga ze walaghina neki n'okubeera nti no allah akuwa obugagga oba okugaggawaza mutima obugagga butagenda kubeera nga bukufukira ensonga y'okubuza ate mu mbeera ng'eyo oba n'osaba edduwa gamba nti allahumma inni as'aluka aljanna mu luwarabu nti ai allah nkusaba ejjana wa audhu bika minan nar ate nkusaba obeere ng'omponya omuliro kirungi n'obeera ng'osaba edduwa ezigatta baina al akhira wa dduniya ezigatta wakati waki w'edduniya eno ne akhira oleme okubeera ng'ofaayo okusaba busabi bya dduniya byokka nkusaba mpa omukyalo omulungi embaga ebeere ekkololo ku kisaawe ekyeggwanga embaga ebeere nga yesinga mu nsi yonna era batuvuge muhama obeera awo nga by'osaba ebyo nam ng'osaba bya dduniya byokka kirungi obeere ng'osaba ebigenda okuyamba kuno ku nsi ne ku akhira insha allahu tabaraka wa taala n'olw'ensonga eyo bw'oba otegeera edduwa z'osaba nga za luwarabu ng'ozitegeera makulu gaazo kyekisinga obulungi osabe n'ezo biidhinillahi tabaraka wa taala waliyakhtara min adduaai jawamiuhu almukhtasira ebitabo by'edduwa bingi nnyo ez'oluwarabu zoyinza okubeera ng'osaba biidhinillahi tabaraka wa taala n'ennyimpimpimuzo ng'oli mu sala biidhinillahi tabaraka wa taala kakati gwe munnange musajja wattu atamanyi luwarabu tugamba nti funa obutabo bw'edduwa z'oluganda funa obutabo bw'edduwa ez'oluwarabu nga zivuunuddwa mu luganda otegeere amakulu gaaki g'edduwa ziri osabe edduwa ezo katugeze edduwa n'egamba nti ai allah nkusaba ompejjana omponye omuliro n'okisaba ng'oli ku sujuudu bw'otyo ai allah nkusaba ompe emmaali egenda okunnuŋŋamya mu busiraamu bwange ompe abaana abalongoofu ezo zonna dduwa nakuba nti osabye allah subhanahu wa ta'ala ng'omusaba ebintu by'otegeera mu makulu gaabyo ate tomusaba kyennyume owulidde allah nkusaba omufula omusajja omuzira ennyo mu kukwata enkasi nga buli kawala akasala mu maaso tekampona omusango omuvubuka ali mu nsonga ezo ai allah nina akawala kenkuba amanda akatyaganye naye nkusaba onnyambe kakkirize osaba ebya haramu ebintu ebyo olina okubyewala olina okubeera nga kyosaba biidhinillah osaba ebintu ebikkirizibwa ebintu ebirungi fa in kana ajizan an dhalika falyad'u bilugatihi alati yatakallam biha kirungi bw'oba otegeera bulungi lusoga saba mu lusoga bw'oba otegeera luganda saba mu luganda bw'oba otegeera lukakwa saba mu lukakwa
bobote gara urugwa alasa murugwa wose gara ruswahili samuruki mu ruswahili biidinillahi tabaraka wa taala saba mu lulimi lwosinga okutegeera mu kwogera biidinillahi tabaraka wa taala era ofeeyo nnyo okubeera nga omanya nti amakulu g'ekigambo kye njogedde mu lukakwa singa Allah abeera nti musabye tekijja kumunyiiza tekijja kubeera nga kikola ki nga kifuuka ekizibu biidinillahi tabaraka wa taala Allah asinga okubeera ng'amanya buli kimu naye ng'ekisinga obulungi omuntu obeere nga Allah omusaba obwetaavu bwo bw'olina abukuyambe ate oleme kubeera nga weerabira okumusaba okuwonya omuliro n'okuwejja na biidinillahi tabaraka wa taala.